also nabasajja bagala otuswaza maybe otulabisa, that's like wrong. Your body shaming me, your body shaming a woman. Mukutu agwegana ne lifestyle atawanyizwa obulwadde bwa ulcers, omugejjo, high blood pressure, sukaali n'amannyo nga gaali bwebuuka kusa n'abasajja nga ku saidi y'ekisenge tebitambula bulungi. Yita ku 0 7 9 6 8 5 2. Tusaana okukolera delivery ate nammwe abali ebweru w'eggwanga era tusobola okulikuweereza. Mu mbeera bw'etyo omukyala Gloria Bogi onavuddeyo n'atangaza ku byakatambi ke akaafuluma. Bino nno wabyogeredde abadde yaakamalofuna endorsement okuva eri kampani ekola ekyokunywa ekimu era nga nannyiniyo ava mu ggwanga erya Nigeria, Kongs. Kati asobodde okubeera ng'ayanukula ebimu ku bibuuzo ebimubuuziddwa era ng'ono asobodde otunnyonnyola n'atugamba nti ensonga y'akatambi ako nti ensonga zino zaabeerawo ebbanga deneke emabega era agamba nti mu mwezi ogwokutaano, that is May, omwaka ogwa 2023 yagulawo omusango ng'aloopa omuntu oyo ku nsonga z'essimu n'ebirala. Agamba omuntu ono aludde ebbanga nga mu blackmailinga n'abasaba ssente kati mukolewe muti kati kumukolewe muti era oluusi ne bazimuweereza ate kati tumanyi oba waliwo ze yazzeemu okusaba ne bagaana kwe kusalawo okufulumya ebintu ebyo. So mu mbeera bw'etyo akatambi we kaafuluma era yaddamu n'addayo n'aggulawo omusango ng'era awaabira omuntu omu kubanga agamba nti omuntu oyo yali yafulumako ko mu ggwanga naye olw'okuba wayiseewo ekiseera ndowooza agenza okwetegerezanga kati Gloria w'amaanyi ng'alina obuyimba obukuba nga serebu kumpi nga tumubalira mu ba superstar abaliko kwe kufuna ekinyegenyege n'agamba okulemererwa kiri nnyonoona. Kati mu mbeera bw'etyo era yongedde okwogera ku nsonga ya Abitex agamba nti Abitex tamulinaako buzibu bw'aba yagenze ku poliisi ng'ayagala mutwala mu kkooti n'ebirala yetakirinaako buzibu naye alina okumanya nti naye alina abaana abawala alina ne baganda be abawala era yali badde alowooza mu nsonga eyo ensonga ezo ekiba kisoboka n'azeesonyiwa okuba wetwogerera ssaawa zino akyali mu bulumi. Kati bw'abuuziddwa ku muntu ki eyali omu mu katambi asoose kunnyonnyola n'agamba nti akatambi ako si yakeekwata ng'omuntu wabula waliwo omuntu omulala eyamukwata era asambajjizza abantu abamu bye badde boogera nti mu katambi ayinza okubeera yalimu ne epas era kino agambye musajja otemumuwaayiriza bino talina kintu na kimu kyabimanyiko. Wabuuziddwa ku nsonga za management ya John Black okuba nti nayo yataziye screenshots ne message n'ebirala ne kino agambye nti ebyo management ya John Black ne John Black tebalina kye babimanyiko era tebabimanyiko kintu kyonna ezo message ezaafuluma walina okubanga waliwo omuntu eyazifojinga. Twogera ku message eza WhatsApp ezo WhatsApp chats zemwalaba nga boogerezeganya miliyoni 10 miliyoni 5 bino abyeganye n'agamba ye talina kyabimanyiko walina okubanga waliwo omuntu eyabifojinga n'alaga bulutiiki n'alaga n'ebirala kuba yenga omuntu tajjukira kuchati nga bintu bifaanana k'ebyo nga asaba ssente obukadde 10 ne deposit w'obukadde obutaano. Kati era baneeno abamuwadde endorsement eno basobodde okubanga bamusuubiza okuba nga agenda kukolayo kolabo n'omu ku Nigeria ab'amaanyi. Yes, kugambye nannyini kampani eno asibukeyo mu ggwanga ya Nigeria kiregeeza nti ono access eba nyangu okumufunira kolabo olw'ensonga nti abayimbi abamu ku baamaanyi ba Davido n'abalala mu ggwanga era Nigeria nabo ba ambassador
mu kampani eno kitegedde bulungi nnyo kitegeeza awo wabeerawo omukisa gw'amaanyi nnyo olunaku olw'enkya ng'abiri mu bbiri ge gagenda okubeera amazaalibwa ga Gloria ekya kitugambye atugambye nti enkya mazaalibwa ge kati nammwe abalowooza okumuwa ebirabo musobola bimuwa ate era nammwe abalowooza okukyankalanya emikolo gy'olw'ensonga ezitali zimu mubisazeemu mumuleke anyumirwe obulamu bwe ekyo ndowooza kimanyi mukitegedde ensonga enkulu mu kino yasooka n'aggulawo dda omusango ng'essimu yeebuze ate era mu mbeera y'emu n'omuntu eyasobodde okubeera nga ateeka bino ebintu yagamba amumanyi n'omuntu gwe yali naye amumanyi newakubadde tamwogera naye agamba amumanyi bwafaanana era bye mulowooza si be bo kati nanga awo engeri ensonga gye ziri ku poliisi naye nga nze kiba kinnuma kiba kimu omuntu ono kati oba omumanyi atlistiko nga iwe yakuswazizza n'ateekayo ebintu naffe twandiyagadde oteeke ekifaananyi kye omutubuulire naffe tumanye aswale era ensi emumanye sinakindi tumuboole kubanga ekintu kyabaakoze si kya buntu era waneeno agambye agenda kwongera n'okukubiriza abantu ku nsonga ez'enjawulo naddala abaana ab'obuwala girl child ku nsonga z'obutambi za relationship newankubadde era abuzeemu okusengeka speech ye ayina w'abadde ayogerera ng'alaga nti nno kye yakola oba ekyatuuseewo si nsobi ye okitegeera ayina w'abadde annyonnyolera ng'alaga ekyatuuseewo si nsobi ye kale kansooke kutereyako ka clip ate nawe olabe ebimu ku bibadde mu kwogera kwa Gloria Bugi nze Ssegawo Munishe tagawo ebitongole abantu to create awareness to avoid such things from happening again. Nainga, the piece of advice I can give to like a girl child like me is to not trust anyone with such content or however much you're in love with anyone. Please avoid this. You can do it physically, but I don't even know. But also, for people to, we just need awareness in our country, Uganda. Bonge wewe, amateka makakali nyo, like normal, tutasola kumalaga chuka.